EKIKOLIMO mu maka. Leo kino nchikubuli omanye nyere bakwa kulo kukyalo nile yabanga ndi wolugambo mindi mpya watu nakafuta bali kujja kodda omanye bakuwe pya bagamba otambula ku mubiri bitakumu nasiribe baje nenda bekugamba otambula ku mubiri bitaka go wampa ekyo lugambo kuno noganze nzuzo lugambo lwakuno kati dekene ddala sinze bwe bagamba otambula ku mubiri bitaka neno kirabo kubewa katonda neno munnange njogera kuno nakuli nera bino twogera emyaka giweze ebiri bweddu omwana gwa wamanyiko omuyinzaako kati singanye emyaka giweze ebiri kakati ekiddaawo ntinno aline wa mwanyinaze kati nzira ati nondola ebyo era muwulize gyali ali bulungi sirive erimu ompulirizangako ate kiki kinono kyengenda okugamba simanyi oba onookikkiriza kukiŋŋambe omanyi sirive ekyakuntanya kireki tewali lunaku lwendijja wano ate weewunya ogenda okukakana ng'otegedde ekituufu gwe mbulira bwompozi wena kyonkweka kimbulireze ekitegeera ninayo mukwano gwange n'amawulire ge yampadde naye ŋŋanze nagatiddemu yaŋŋambye nina mukwano gwange gwe ninaterayo siyegwe bwegaana kuno olugambo tuluzunza babiri sibanakuba ekinambusula ku bwakatonda lwaki oneegaananga okutambula n'omwana nze ngambo ina kye wamisinga sirive siyakye namisinga kino nkikubuuli wandisoose nowiza kyeŋŋenda okugamba sibanakuba ekinambusula ku bwakatonda sooka owulire kyeŋŋenda okugamba kyogere kale yaŋŋambye nina mukwano gwange alina omwana bwe bamuggyako naye omwana oyo yagwa eddalu era yafa siina mukwano gwange yali akabya ate nze kuno naawe okimanyi ku kino ekyalo kyemanyangwa siinaako mukwano gwange mulala yenna bwe siriva ate gwe wakuba mwannyoko omwana nze ne mumuwere gyali omuwulize terina ttabu naye ati bwogamba yagwa eddalu naye kako waawe nyina amawulire agali ku oli gino byeyogero bikakasa sibyekakasa ate bwatyo byekakasa oŋŋamba byaki naye nanti oli omuntu wange mwesiga mwekakasa
Kati oyagala nkole ntyo kakasa ebintu byoyogera. Mwekakasa. Kati oyagala nkole ntya nkakasa ebintu byoyogera. Kati obanga ebyange tobikakasisa enjaka erayo. Kinakeera ntya simanyiyo. Wezuulira nti ekituufu. Ati simanyiyo. Tujja kugenda babiri. Esirive. Ekindese njagala mwana wange. Era njagala kumanya mbeera gy'alimu ebyetya. Kyekindese. Mukama Katonda. Maliza ndabye ebirungi n'ebibi mu nsi. Kogwe. Lwaki bannammwe bwe bafuna temusiimako? Ojjo neereegaleegako. Gwe tokimanyi nti mwakuza bubi omwana n'ogwo gukazibu. Emmango nga tinamukuza bubi. Gwe mpa omwana wange zitambule mu ssenya. Gwe tewinako buvunaanyizibwa. Mwana, munzije mu kaleega. Ate oba omanyi nti adyamu mwe muteeka. Lwombuuza. Ate oba teyasobola kukugamba gwe kitaawe gy'alaga nti nfunye omusajja ngenda kufumbira. Agambe nze sengaawe omunoonyeza. Munoonya kati mutwale muzzeeyo kandi wanti twamukuza bubi. Nze mpa omwana wange ntambule. Kkiriza ogwana mwakukuza bubi. Lwaki tegwakugamba nti taata nafunayo omusajja ngenda kufumbira. Bw'waŋŋamba. Yoyo bamunoonya. Bw'waŋŋamba. Sirife saagala kuneesimbamu Sirife tonyonoonera emirembe Sirife tontabula. Sirife tontabula. Nze mpa omwana wange ntambule ngende. Ogwo ogwana gwo gwali gunyonoonedde wano amaka. Ng'obwenzi bugususseeko. Gugenda guganza buli ku musajja ku buli musajja. Mbugwagwe eddalu. Ogambye ki? Yes. Nkugambye njagala mwana wange nzitambule nkuviire ngende. Kwata olugaali lwo olabe eryakuleese. Nga sinnatemya. Beera awo mukuleetere. Kanzije. Oyagala mwana wo atadda mu kuvepe nga buvepinsi. Bwe bwakula butya. N'omutunuulya oyagala mwana wo wabulu nkyagala kumukuwa. Nze mwana wange ntambule ngende. Abeera bize. Kyetagakerayo kumaca. Weekakasa bulungi nti oyo. Sirive, gwe wange. Mwekakasa. Ebiseera ebisinga onyina tambula nnyo obugambo. Byakola sibyekakasa. Sirive, bire bintu bijjemu obugambo ate obijjemu bisiyaasa. Nze mwekakasa. Tugendeyo. Mwanyoko wamukola otya bwe yajja gy'oli n'ennaku ennene ebyo biki bye wamukola n'omufuma bubi n'omuyira amazzi. Senga ontinkuula ontakula mu bwongo mpulira ng'omutwe ogutinkudde. Ozze kuwolereza, ozze kunkonjera bibi, omusango ogusalira nze, kyekikuleese wano. Wandibadde ombuuza nti owaaye byali bitya ne nkunyumiza. Naye tutoyinza kuŋŋa nti mwannyoko wamukola ki? Namukola ki? Namutta. Gwe tomanyi mpisa za Sirive nti yakuza mutwe nga mmamba. Yawanvuwa n'akoma muli amagezi yaleka wansi. Be baakuza ekyana obubi ne mukyalawo.
kyatuuka wano ne kyenda ku buli musajja mufumbo ne jeguluba ne kibeera ng'embwa zino ziri ku mulundu nga mutabanyi wajja nzunganirako mbw azze kunvumira mwana nze namubuza awo omwana weeyonoonekera wewaali mukwatidde n'omuddizaayo nnyini ye naye sirive saamuyita nti munnanga omwana nnemeredde afuuse ensonga n'agaana siteyagaana nandikoze eki kati kiri eyo baakiroga ddalu simanyi mbu kiriwa nze nga ŋŋenda nzuzumba n'ekyongwa ku biti kuba nnoonya ebintu ebitalina magezi ebitalina future mu nsi nze maliza nafumbirwa ndi mukazi mukulu neekuuma naye omwana omuto ssaawa eyo kubanga tasobola kwekuuma n'atomera amaka g'abantu senga oba oyagala nkoleki nze namuloga yenze namuloga sirive yakugambako nti nze namuloga era be yayendera abasajja be baamuloga kati nandikoze eki ajja azuzumba ku kikomera ajja n'olugaali oluvundu alukuba egeeti akonkonanga eyagizimba oba ageyalubajja n'aluteekawo azambuuza omwana mu bukamba nze nandikoze eki omuntu bwe boze situdde naawe nkuvumyeko okuleka naawe bw'olina enkwe kyekikutambuzizza okuva ewuwo yonna n'enkwe kuba owolereza sirive nesapatu zo ziizi laba tobadde nansonyi n'ozireeta paka mu kikomera zino bw'otunuulira zino zinyumira wano ozze otagala nazo kalisa wabwendabye maamanza zino maama girungi bannaye ne malinzi tomusanze yandirabye ejjana ozze ku birala oleeta zino kuba ozze okutangirira otandise osalinkiriza gwe tokimanyi mbeera za sirive bwabiibita bantu nga yenzeera ki ekibaleese wano eno obudde buno mwagala ki munaye mwami ddundu twabulwako omwana waffe tubadde tusaba omutuzuulire nga yabula atya mukama waffe leka tukambuwalira bwotyo tulina obuzibu buzibu ki omwana waffe yatubulako naye omukyalo ono yatutuuse kulaga nti aloota ebirooto omwana waffe ali mu mbeera embi ennyo esembayo naye mu birooto bye yaloota ng'alabamu nze omwana waffe yakola ki ayabula kati kwe kuntuukirira ate nga nze mukwano gwe kati sewali mulala yenna gwayinza kumanya nti omwana waffe yakola ki yabula kati kwe kusalawo atuleete newuwo twagala kumanya omwana waffe yabula atya kuba omwana owange oba omwana owaffe namuwa mwannyinaze n'abeera ng'abeera naye naye tetumanyi omwana waffe embeera gyakola kigi omwana waffe ye mulamu twagala tumanye nti omwana waffe ye mulamu kitalo nnyo omwana yafiira ku lwazi yafa mukwate eddagala lino mugende ku magumba ge mumansireko eddagala eryo mulaamirize alyoke ababuulire oyo yakikola yenna kitegeeza tulina okulaamiriza nti oyo yenna yamukola ekyo mugenda kumumanya tugenda mumanya ennyo n'amaanyi naye mma muli bamativu n'enfaayo omwana wamu situbangako bamativu muli baddembe okutakikola tetubangako bamativu nkitegeera mutuuke bulungi tewali buzibu musobola okgenda tumala budde tweyune ekkubo
Mwana wange. Akutira obwerere. Akutira. Size mu bubi. Size mu bubi. Size mu bulungi. Kukulora kuze kubijabe bajjajjaawo. Okutwale baba. Okutwale senga yakutwala mu bulungi. Yakutwala mu bubi. Halo Wanji, mwagenze kungubagamaliza, mwagenze kungubagira Cecily. Kuva jjo munkubira amasimu ag'enjawulo. Eno simu kumpi ya 7. Mumbuuza nfa ya Cecilia. Simanyi bituufu bye baga nti gwe wamose. Babagamba nti nasoma bujaasi. Ngenda nkuba bantu mundu oba mbatuga. Era weetegeera ofune wookoma. Munnange bw'onodda ku ssimu yange n'abo bonna abaagikubyeko mmanyi ekikosi kyekimu ky'olimu. Balabule nti oli sikkeeki. Ne nnaalinnye emmotoka ne ntuuka awo. Mujja kundaba nga nkomawo. Naye amajja temujja kundaba. Kye nnaabakola. Nja bakola ng'enjogera y'ennaku zino eriko. Nja balyawo. Nze maliza simanyiirwa. Oli yafa bibi entuuko ze nga munsiruwa.